ku stage ya bbaasi ya Pioneer ku luguudo lwa Nasa awasimba emmotoka ezidda entebe. Racheal Lwanga kye kimu ku bifo wajja abasaabaze okubatwala e Kajjansi buli lunaku nga bw'alinda abasaabaze. Talemye kweka ebijja ku bbaasi eno saako okuwayaamu ne bakozi banne. Bbaasi olujjudde, Lwanga neyisa mu ddene ayolekere Kajjansi era naffe tetulutumidde mwana. Wakati mu lugendo tutandise okuwayaamu naye ku bikwatagana n'omulimu gwe. Kati nakimanyiira ninga avuga emmotoka entono so sikina mbuzi. Mulimu abantiizinga, mulimu aba akunyooma, kati ngoye omulaba. So kati buli omu kyayagala kyakola naye nze sibafaako. Ng'atuusiza abasaabaze be, Lwanga alutuviiridde ku ntono. Ono agamba nti eky'okuvuga emmotoka ennene kimuli mu musaayi. Well, kiyinza n'okuba kaŋŋamba oba mu famire kuba nalinanga ssenga wange ng'avuga amatooke mu fuso zaani ezo. So kati ndowooza kirabika kizze kinnondoola nekintuusa ate ku kirooto kyange. Wadde yasoma gwa kusiiga bifaananyi n'okutabula langi era ng'abirinamu ne diguri, Lwanga yasalawo agubirira ekirooto kye eky'okuvuga emmotoka ennene. Nagendako mu Safeway right way nensoma trailer, neŋŋendako mu Yudisa nensoma heavy weight vehicles. Mu 2014, Lwanga yatandika okuvuga emmotoka zino nga yatandikira ku trailer ezeetikka container omuli ebyamaguzi ng'olumu n'amafuta mugatwalidde. Avugako n'enzigi eno okuva e Mombasa, then nenvuga n'eyamafuta gijja eno ate ogitwala eri. Wabula omwaka oguwedde, ono aliko omukwano gwe eyamusikiriza okutandika okuvuga bbaasi zino eza Pioneer. Bagambe mbozi yajja mpola mpola, osobola gezaako biki na nsudiya mpola kati ng'akawungeezi bwe mannyinyuse nzija wano nampaamu nevuga mpaka zanabo ne beeyongera ye Kajjansi. So that is when I started peaking. Omulimu guno Lwanga agwenyumirizaamu. Kati ekyo kiina ate kyekimpa nti I am sending a message to some people abayina fear. Ne bakozi banne nga kw'otadde n'abasaabaze bamwogerako birungi byereere. She's a confident lady. Ayagala kyakola, tuli ba mikwano, nyumirwa okukola naye. Ayanguwa, ali fast, tabeera nnyo mu jamu, talwamu, ali punctual, ate tatika excess. Kati mukazi wange ono ansanyusa nnyo kubona ng'avuga bbaasi bwatyo, naye kimpamu amaanyi, kubona naye ng'ayinza kukola ng'emirimu giri kisajja bweno, kitasuubira mu Uganda muno. Kyangu mukyala kuba nti avuga bbaasi, ffe twakimanyira kuba nti musajja y'avuga. Wabula ng'omulimu gwonna omulala ne guno tegubulamu kusoomoozebwa. Nenzira nnyo omuntu okunnyooma nti abakazi tebakola kino, sobola kukola kino, ate ky'ogamba kye sisobola kukola kye njagala nkole nkukakase nti kisoboka. Waliwo eyaŋŋamba n'okuŋŋamba byenvuga sibimanyi naye ng'ate ali kagaali unfortunately, so mba neebuuza nti kiki kyansingako awo olwo. Lwanga atubuulidde olunaku lw'abakyala kye lutegeeza gy'ali. Njagala ekirooto kyange kive nti singa I retire waliwo abangoberera, waliwo legacy, waliwo omukululo gwendese, nange mbereke eyo ntuleke bagambe Racheal munaye yatandika kino, Racheal yakola kino. Abakyala bangi nga Racheal Lwanga abasazeewo okukyusa obulamu bwabwe nga bayita mu kweggyamu ekyo ekyabanandaba batya. Joyce Nakato, NTV Akawungeezi.